Olunaku olwaleero oyinza obutanyumirwa, oyinza obutasanyuka, wabula njagala ntandike ne President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ampuliriza ebigambo bino obiwulire ku musajja ono Mathias Mpuuga kakati bwe tuvaayo olwo nkuleetera ebinene ogenda kubeera nga obitegeera era ng'obiraba. Alumasi tunkabida Amusa nake ewe kabide Alumasi tunyikira Amusa nake ewe nyikira Alumasi don't cry for me Amusa nake ewe kabide Alumasi what's wrong with you Alumasi chobo manya Ugede bigambo biwede yo Inaze jenga kasa Ewali chokola chota manyi Bacho kukutano kusaji ugungu Chimanyo kusaja kupi Ubache muliko chitufu Achito chisambu hatu Bacho uliko chitufu Achitewe yogenira Mutubajoga vantuko Namala no mojwe gira kwe Atemula vantuko Bantubo, namala na kuobu jakwe Baba ya kuwa maja yogeda tumbanyetuli wakukula kukuzi Baba ya kukula tuchimanyetivye yogedu binu filafu Baba ya kuwa maja yogeda tumbanyetuli wakukula kukuzi Baba ya kuwa Baba ya kuwa maja yogeda tumbanyetuli wakukula kukuzi Baba ya kukula tumanyi Njoba simati uvedo fida bufezi Uchimanya kukendika Nukiriza kwa ya misipi Abwe ya kula wakandabo Akiti neba Abwe ya kula wakandabo Akiti neba robina Abwe ya kula wakandabo Achitata bonda bonda Abwe ya kula wakandabo Akiti neba robina Yendo tunda moyo ko Tunda bantu bo, nalumansu tunda bantu bo, nalumansu tunkabida, nalumansu tunyikira, nalumansu what's wrong with you, wekabide, nalumansu what's wrong with you mama, bino byenjogera semanyo bimanyirwa kuwa weunza, wali wamanyi nga bono bakira kitiwe sebya Abantu odamu amagezi ekitiibwa kigenda Abantu abo olwakweyerusa ziberufu nnyo Abantu odamu ku nsonyi ekitiibwa kigenda Omukyalo oyo olwakweyerusa ziberufu nnyo Olwatwende kwolage Yenja kulumiru n'okamala Ezo sente zakuwagi Katunda bigasukira Akuwamba ni alinga agamba oli wagula buguzi Nawe utukana, olinga kalumba kigwani Akuwamba ni alinga agamba oli wagula buguzi Akuwamba ni London! Yeah, this is to communicate to all our friends and fans in London For the first time in 10 years we're going to be performing in the UK at the Crystal Palace Namusasagge ewe kabide, namusasagge ewe nyikira, namusasagge ewe nyikira.
Akwatibwe swaza Kuluwabantu wanda mkuso nye chitibwa chigenda Abantu wabolwa kwenye rusa siberu funyo. Kakati, ebigambo mazo okulaba bitambula. Ngenda kuzo mweza abiri, omwezi ogwokuna omwaka guno gwe nyini nyini, abantu be Bungereza mu kibuga London, ku sebuga birale byetolodde u President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo, amazo okubeera ng'alangirira, lihaso zimuzirabye, kakati na lumansite musubwa. Wuliira kati ebigambo bibino. Ampuliriza, nze ekemase mabega w'omuzindaalo, omwami Museveni yamaze okubeera ng'alonda mutabani we Jeno Muhoozi Kainerugaba, ku bwasabaduumizi bw'amagye against Uganda, oba giyite UPDF, kati ye CDF, oba Chief of Defense Forces, wa UPDF, omukulu owokuntiko. Wuliira, kakati ebigambo tuze tubiyogera encha n'eggulo, nti wano waliwo omupango, waliwo olukwe, waliwo pulani, eya mwami Museveni, okubeera nga yesikiza omwana ono. Kakati njagala Wuliira ebigambo, omukulu Sejjusa yabiyogera nga asaaga, yali nga ageresa, kakati bimaze okubeera nga bituukirira. Kamaze okubeera nga mwa echa CDF, kakati esawa yonna ne bwe bukya onaku n'agamba nti muwambye toyinawo wakanira. Amawulire gamaze okubeera nga gafuluma eri abo abamu kuba NRM nfanfe ba mwami Museveni nga bakakasiza nti omusajja ono ekimuteekesezzawo agenda kubeera nga akola akabadi ye ne mutabani we amuwambe. Olwo tewaliwo omuntu n'omu ajja kugamba nti oba kino oba kiri, bangi bajja kusanyuka wadde nga mwami Museveni ayinza okusigala ng'afugira munda mu nkwawa muli eza mutabani we, obanga afugira mu kateni. Kakati no njagala Wuliira ebigambo bino kubanga nabagamba ku AKTV omukutu gw'omuntu wa wansi, fe tubeera okubezi kubeera nga tulabisa n'okubeera nga tukuwaga amawulire gw'otagenda kulaba ku TV oba ku radio. Ampuliriza naye nga tugasuubira nti maaso oba ogasanze ng'ogalabye nga bituukiridde, tewewuunya gw'oba wabisanga dda, nga wabimanya dda, nga wabitegeera dda ku AKTV. Kakati no njagala Wuliira akatambi kano nakugamba nti omuntu ne bwetuba tetumwagala nga n'ebyavaamu tetubiyagala, wabula ng'alina point nsaba tujulize. Wabula video eno sooka ogimpeere ekigalo, kati Wuliira ekigambo kino omusajja akikubyewo akiteetye budde n'akakasa nti omusajja ono ekimusembesezzaawo agenda kubeera ng'awamba kitaawe buli muntu yenna yenna gy'oli. Nsaba otegeere ensonga eno, ebigambo binene nnyo naye nga birabika byolekedde okubeera nga bituukirira. Wuliira ebigambo bibino. Wampadde kisebo kubanga mu lisiti ya minister olese bolese nze ompadde ki? Nga njasamidde NRM nga nkoze n'ebitasaana nga mpeebuusa, njagala ssente musajja leka kwebuzabuza eyo gy'oli. Bw'oba okooye eggwanga nga tuyagala tutegera vaamu ogende ogende Germany obeereko eyo nga Muhoozi ye president kubanga agenda kubeera, ekyo tetukikisa. Oye na josala sala magezi n'okuyita mu kkoona mu CDF bayaga ti senior presidential advisor special operation agenda kubeera president, ate Museveni bagenda muwamba buwambi. Lugenda kero lunaku lumu Muhoozi alangirenga ye president wali kigenda kukolebwa ensita genda kukyuka, ekyo tukimanyi. Naye se batusange nga tulina kye tuyina, emyaka gye tuwasamidde tegimala. Omwana we asobola okugenda ku radio naye asamanga ffe mukukuta muyite eno muyite eri muyite eno muyite mukora. We know Museveni how mafia you are. Muhoozi is going to be president. Your appointment yesembeji wamuwadde ate agenda kuwamba kati mugenda kujjamu oba kisa kya Mukama yagambye Muhoozi agenda kuwamba Museveni oba amuwamba amuwambe kuba naye tumukoye tena kyatuwa. Abazze bagoberera ebyobufuzi mu nsi Uganda bonna bamaze dda okubeera nga bakikakasa era kyannaku nnyo nti mwami Museveni bulijjo ajja yeekweka kweka n'abuzaabuza nga bw'atagenda kuleeta mutabani we kuba pulezidenti w'ensi Uganda. Kakati nno kimaze okubeera nga kyeyoleka lunye nti omusajja ono byabadde apanga kakati bimaze okubeera nga bituukirira. Omusajja ono yasooka kubeera nga amulinnyisa amadala n'amulinnyisa amadala paka ku ddala erya generaali. Kakati essaawa zino yaduumira amagye era ye kabwejumbira ow'oku ntiko. Kakati nno kitegeeza nti okusalawo kuli wakati wa taata we n'omwana ye nnyini nnyini kubanga be bali mu ntebe ezisinga okuba ez'amaanyi
mugwanga Uganda. Wabula kyanaku nnyo nti Awedde bajanga balowooza nti MK Project eriwonga chugumaza, eriwonga kusaga, abalanga bajita pirawo, kakati yesawa, musobole okubeera nga mutegeera amazima. Era y'ensonga lwaki omusajja ono Balamo baamuggyeyo ne bamuwa obwa minisa. Wabula jjukira, njagala okimanyi gwagobera ku AKTV, nakulira ddakatambi, ne nkusomolera ebyama, ne kugamba nti bw'olaba nga Balamo nga bamuwadde obwa minisita, teweewuunya kubanga twali tumaze okubeera nga tulingizaayo. Era kakati ekigambo kimaze okubeera nga kituukirira. Wabula kyannaku nnyo nti ababbi ababba amabaati bangi ba minister bakomezeddwawo nga tewali n'omu akwatiddwako yadde okubeera ng'anyegenyebwa kubanga bino mwami Museveni byayagala. Kakati nno mu mbeera eno mukwano gwange mpuliza kankujje wa Haji Miti, njagala nkubuulire ebigambo bino naawe ojja kusigala ng'otenda ng'embuzi etende nkuba ngonyenya mutwe. Ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkosa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitaggombolola. Lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osula akabaani ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya, naye nga sula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkuggyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa? Nantegeeza eri abaana Adamu ne nkozesa nkofu ku kyoto kuno. Namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalimu okufuna okuweebwa Haji Miti, nkozesa amazzi ku nnyanja kuno okumulengera ku mazzi wano Haji Miti nga bwenyimidde olwaleero ng'okumansira abaana Adamu. Bwompereza ebiwandiiko byonna bye bwompeereza ng'oli e Bulaaya, mbikwata ne mbizinga ne muwandiika kapapula ne mbisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo bye babikulemeredde. Awaviza agifuna, alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna. Nsange ba ku namba 07 52 87 15 15. Kaakati nno ampuliriza, obudde bumaze okubeera nga budda ku bunnaabwo, obudde bumaze okubeera nga bugayagaya. Era kaakati mwenna abakimanyi nti muli mu nkyukakyuka, njagala nnyo mukimanye nti omusajja amaze okubeera ng'asembeza mutabani we ku lujjuliro kwennyini nnyini ku ntebe ey'oku mwanjo. Jjukira nakoledde akatambi naye nkulaga mwami Museveni ono nga yennaayo ebyeyebye nga labika nti essaawa yonna yandibanga mukwano gwange mpuliriza ono asiba bikutuka ng'aweddeyo yenna ng'ayidde. Kaakati essaawa zino bw'akwata omulenzi ono n'amusembeza okumpi naye era ng'olukiiko olusalawo olw'okuntikko y'omu ku basalawo era nga bawe b'amagezi ku special operation ono y'omu ku bo. Kaakati nno osekwa kubeera ng'okakasa nti ebigambo tulina okubeera nga tukola ennyo obutassa mwana butassa mwoyo okulaba nga tubunyisa enjiri buli munnayuganda yenna gy'ali asobole okubeera ng'akimanya nti nno abasajja bazzenga muwogo wakati mmere nku wansi mmere waggulu nva. Eke Master Ssaabasajja Kabaka awangaale.